Neda. Echo chimba tinjagalo kugamba. Simanyo bontegedde bulungi. Atokaya na bukaya nyi tutese. Tutese butesa. Gowa dogambo oti. Avau nawe kwini. Sha, runkuse chuti chisoboka. Echabuli runaku. Ah, kati jukira ntitoli bwomu. Waliyo ne munno mama Timo. Ate ye mukuru wo. Toyiza gamba nti buli runaku. Kati eno nga sibera yo bagachi. Chogamba kana makana gafisa. Sikanye omukwano kubauna yate bwe kujja mu kunyigiriza okuyitide guba mubi. Wakiri kibere buli wiki. Enaku satu. Buli ruvanywa naku satu. Akati ngendo kola. Ngenda kujja nzija kati. Tuchogereko tukanye tugane kubera wala emanye emboze endagirize egwana bayomba sagala tuyombe kanzije tuchogereko mu ngeri ya mukwano. Thank you dear. Okay. Timo. Ovawa. Mbadde wawo tonda bejava. Obadde nani? Zeka mbadde kuisachi wange. Nayo oli mukyamu nnyo. Ntya. Tosobola kumanya nti tata wuya alina byayogera nongamani. Tata, ndi wano. Nkansolinga essimu yo nza kubidde. Why? Kati ntandike ntyo kansolinga essimu yo dadi. Kati kyogamba byambadde njogera obiwulidde. Buli kimu kiwulidde. Okuva gye kitandikidde paka gye kikomye. Era kati kankugambe dadi. Leero ogenda okukakasa nti mami waffe tazannyirwako.